essaawa ekola ate Katonda awulira essaawa muli mu vayibu muyinza okuneereza okubasaba essaawa kabasabire essaawa ogenyimbe ate masiimule walika emikono mu bbanga Mukama Katonda yatonda eggulu n'ensi bano bonna abali wansi n'abali waggulu bonna bantu bo mirimu gya mikono gyo wabatonda nga nze bwe wantonda kale watonda abalala bonna ayigirega nti okwagala kwo Mukama tekusosola era kubanga tekusosola ffe tuli kabonero okubanga tuli mu bbaala wano tuli kabonero okokubanga Katonda nammwe abaagala tasosola mu bantu bano bonna kyeba mbasabira Mukama amateeka mu mikono gyo gwomanyi bye beetaaga gwomanyi ebituufu bye baagala mu bulamu bwe bw'ensi musabe Mukama buli aliwo ne mufuna ekyoyagala abeere mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda ngamba okufa ngamba okubonaabona bwe wabaayo abaabonaabonanga abaabonaabona mu bika by'abano bano tebagenda kubonaabona kubanga bafunye omukisa ogusinza Katonda oguwulikira Katonda emikono mu linnya lya Yesu waba walina endwadde wano waba walina ebizibu Mukama nambulidde ebizibu bigende bawulika Katonda obulamu obubiri
katonda enduulu buli asanyukidde katonda nga ku mulundi guno osanyukidde katonda katonda akumpangalize obeerewo olaba abaana n'abaana b'abaana bo ate nga bali bulungi mu linnya lya Mukama. Kati akasembayo kati wuli ekisembayo ngenda basabire kati wuli ekisembayo mazima abantu balina amazima kakati kati ekisembayo Mukama yebazibwe kati bino byonna nga biwedde byetulimu kati mu kiseera kino byemulimu Mukama yebazibwe ekisembayo kudda eri Katonda kukola kitya kudda eri Katonda kulokoka okitegeera naffe abamu twalinga mmwe kyokola baffe tetubasalira musango Bayibuli egaa nti ne Yesu teyajja kusalira nsi musango naye yajja ensi erokokere ku ye kakati mwenna Yesu akola atya abaagala muvaano kirowoozeeko kandi bwemukirowoozeeko mubona kati Yesu agobawo nga tokoze otya atolokose ate tofa nga tolokoseera Mukama yebazibwe Yesu anaagala nnyo linnya lya Yesu bagala nnyo linnya lya Yesu